model. Very pretty black woman. Oh my goodness. I have never seen a lovely couple like this. Wakayimba kali ka rapa chi. Era abadde tali mu ggwanga era nga yagenda. Kakati eno delegation y'abakoba ssebo ne bannyabo ezze okutwala mwana muwala ono wasifumba na mujja wange. Na YouTube by the way. Guy. Oyo muwala. Muwala bu social media bichiza na muyigira nakuba na ku Facebook. By the end of the love story yabo yetaga owuliriza. Oyo aliko RMko. Anti nze kati jemenenga mugobereranga ngomukontera mulaba nga era wola kiri ekifaananyi badde sinamulako yamaze kujja. Bananga mitwala bise bulungi ku mukolo gwo. Yesigendo beera awo. Munanga omwana ow'obuwala mu Uganda. Bana bala mufe ku lujja. Spambi. Naye mbadde nsema muva ku lujja temwefumita ate mu ttaka. Mufulume muve ku lujja. Naye Amito. Ano nange ebyo kati stage yenzirako kulagako bugalo. And by the way in life olaba abakyala kati luli twaddenga nnyo nga mwe looking up to so you need the guy think kati you are looking up to you. Kategera akantu bwe katyo. So but love is a beautiful thing. Temumanyi ngeri gye tuwuliramu bulungi. Yeah. Abantu balina munange stories zaabwe. Ate abantu olaba bakoledde bannaabwe ebintu. Omuntu olabira ddala nga bayakwata ku bulamu bwo. Olanga abatamu we baagala oba like bapastors baabwe. Obira nga omuntu mwana wa mugagga omwami. Simanyi nnyo mwami mukwatako just nange namulaye ku mukolo. Nalino bbanga mwana wa mugagga. Dwaki? Like lifestyle ye. Ebadde ki? Olaba omwana wa mugagga tabula. Sema mwebye mulooza muno ina kubeera ku ssente z'abazadde bo. Kati abantu eyo kkala abeeru abo abazungu abo. Omuzadde just settings n'atandikira awo. Kati omusanga nga osisanga nga Amito yali ayagala omuzungu. No, ebiseera ebisinga tulina kye twagala naye waliwo ekijja gy'oli. Ngomayinze ogezaako kukola. No, si buli omuntu kyoyagala kyogenda ofuna. Nziyinza okuba nayagala nange omuzungu nemaliriza nga afumbiddwa muddugavu nga yazze yaliwo. So abaana abawala tekikugaana kufumbirwa. Genda. Emyaka giba gituuse go. Tukeyozayoza Amito. Kumbozi ya Amito nseke. Mama, congratulations beautiful girl. Gendo zalira omwami w'abaana abalungi. Tukwagaliza obufumbo obulungi. Mukama Katonda akwatireko. I get really inspired because man ofumbo si wangu Saymore gwe omwana omwala okera kumacha nasala wafu kutegedde ndi oli mukazi mubi enkoze te se kutegedde lwali ate enkoze nze banvuma ddanti nadiba naye nange ngenda mubaletera mu kamera mulyoke mukakase mumbuulire mmwe nja basi bamugiveera wamu kubanga mugenda kati tukozesa ensobi waliwo omuntu nga omwami we n'okubeera naye nze omwami wange sawa mulaga mu kamera naye mugenda kundeetera obuzibu to prove you naye kati Amito kiyakoze tasobola kikola wano tuleke okwerungiya tuleke okweru bannange olina okufuluma ebweru w'eggwanga n'ofuluma ng'ofulumye kiyakoze adde alina okukikola ku baffe abaawano togenda gatta buddugavu nagundi yabadde alina kukikola wano nedda ate olumu n'obwavu mwe bujjira naye kati wano omanya ati sakasete koyinza okuba gye talina kyamanyi yadde alina okukikola wano ziyandibadde ngamba ne munoonyeza ku wano omuntu omusajja omweru omuzungu kotala nupu yatuleetedde sanja tana nze ngenda kufuna kaadi yano ngenda munno okufuna kaadi kolaki kubugiriza Salima bane twafiiriddwa no cold mwafu ani